wewele kubanga mugu bilira, nze salina sifu. Desire Luzinda, ono muyimbi, iranga ne music wa chaliwo, nizo kunga njima njima china kuzino. Ii, music ya mumu za muko, aine bilabi yako la binji, nalawa kaunga, soma usawo, ii, ya soma kukua pastor, na henga Desire Luzinda, nekuzo maita wanga ilanyomu kwanga Uganda. Avudeo no wako wenja ulumanya ada sirika muko rusi. Na ye kunakuluwa bachala zukuse. Na gamba bachala banangi. Mwe mumuli gwenseno. Oba mwe tala yenseno. Temukiriza bantu abatu ulako. Nokubanga abalemesa okutukiriza ebilubirirwa byamwe. Lwaki ndeso omukyala ono. Omukyala ono yomu kubachala. Abayise mkusomozebwa okwenja ulo. Mwizo kumbu zaatia. Bana ekintu kubanga olabikira mawulire olw'ebikolwa ebibi oba olw'ekintu ekibi ekintu ekyo kimenya abantu abamu psychologically kiba tokyalingana okutuuka obulamu bwa okubanga butaatagana okulabikira mu bintu Desire Luzinda byalabikiramu okusigala ng'okyastandinga ne saawa eno kubanga abamu kibakoseza ddala obulamu bwabwe n'okuba ntakyanga kubanga alabika mu bantu olwekyo ekimwogerwako oba ekyakolebwa simanyi oba ekikola mbugendevu oba nedda naekyo nakye kyali tetusobola kuleka kye kimu naye bwati agenda maso n'okubanga standinga agenda maso n'okubanga akola ebintu ebyenjawulo tenga alaga nti musanyufu n'embeera gyalimu newakubadde biri byonna byakola ki byabeerawo n'agamba nti bannaye temulowooza nti buli kintu kyangu. Nagamba muita mukusomozebwa okwenjawulo naye temuyina kupowa ayogera n'abakyala banne eno message adagi wabakyala banne ku lunaku lwabwe nagamba muita mukusomozebwa okwenjawulo naye temuyina kupowa muyina kusonga mbere muyina kubanga tempo zimukozesa kibuli okubanga muyitawo kino tekiri ku mirimu gyokka kiri mu bufumbo kiri mu kukuza abaana kiri kwa challenges nyingi buli kintu kiri mu challenge. Challenge mukuza abana iweri atina drabe nakuzino bobu atabusi butabusi challenges mbufumbo mpitirivu nyo ezobwavu nebirala challenges mu mikumirimu ezo nazo tomoni tuzimalao challenges bantu betuwangala nabo kwegamba nti omuntu buliwobera obera mukusomozwa omuntu buliwobera obera mukusomozwa soka kati nebintu ngebyo musanyo kunyo kubanga jeko message yajiza kubanga jiwa bachala banne no muntu ye no mulala joyita oyino kubanga osubira bizo kutuka konga sibyangu atenga bisomozo obulambo nokemebwa bayira na chochi kintu kikulu nyo abantu banji bakemebwa na ye embera eyo kemebwa gwe kenyini gwe ino kubanga ojikontrolinga gwe ino ko kontrolinga kwebyo ibigena maso no kubanga bakema nabyo oba ngo kemebwa nabyo olusi Katonda aba kugezesa bugumikiriza abo ate oluusi sitani aba kusika odde ku ludalwe kale mweba nnyo kubanga mugoberera nze salina sifa kume atakumira mpeera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.